Abavubuka bano okukwatibwa poliisi y'e Bunamwaya kidiidde okusangibwa n'ebicupuli by'ensimbi obukadde 8 era nga buno bubadde bwa mutwalo mutwalo. Millions 8 nga bonna bonna bwa mutwalo mutwalo nga era bali balindira kagoye okuva ku omu ku ba agenti baabwe ali ku ofino nga yagenda obaleetera kagoye booze millions zaabwe 8 batandike okuzisaasaanya. Bano era basangiddwa n'ekicupa ekiteeberezebwa okubaamu amazzi nga kigambibwa okuba nti kyekikozesebwa mu kukuba ebicupuli bino. Abakwate kuliko Gerard Bukenya ne Aino Mugisha Obed era nga bategeezezza poliisi nti waliwo omuntu eyabasomesaamu ku ngeri gye bakubamu ebicupuli nabo ne batandikira okufuna ku nsimbi ez'amangu. Okuvoro ne muteesaganya ne kati nambulira abangamba yaina ebintu bingi nti naye asobola okufuna ku sente asobola okunfunira ne tukola nti kale promise yali njawulo y'okufuna kwa speed amangu. Basabye poliisi ebasonyiwe kyokka neegaana kubanga okuba ebicupuli musango gwennyini mu Uganda. Tubaguddeko omusango gw'okubeera n'ebicupuli n'okubikola nga tugenda kubatwala mu kkooti ku mandi. Mu ngeri y'emu poliisi enaakulabye ekutte abavubuka basatu okuli Apollo Mugisha, John Byansi ne Bilali Kisubi oluvannyuma lw'okubasanga n'ebicupuli ebitategerekese muwento eby'emitwalo ebiri ebiri. Ogenda okubakebera nga mmotoka balinamu ebiso, balinamu enjaga, balinamu sente z'ebicupuli okuva ku bipapula bitandika mpaka ku ziwedde okolebwa. Wabula beganya ebicupuli bino ne bategeeza nga bwe babisanze mu motoka gye bapangisizza. Watula driver to omufuka yabadde awo motoka yadduse bugusi. Watigera natu byabadde wa driver. Bwe babijje bwe babijenga kutuli. Ekyo wadde ngamba si. Nabadde ndi mukutya kwa maanyi afandi. Omuko bo ategeezezza nti musamize ng'omulala mulwadde songa n'okusatu yabawadde motoka. Wadukola wozi. Yo ni muto. Ndi omusawo. Si wandi musawo. Musawo wacho. Wachi nansi. Kukoleba. Kukoleba. Musawo chilo. Ate bichupuli. Bichupuli ya tu sebe chakwe. Bichupuli si biyangi vana. Bichupuli ya bichupuli si biyangi. Yola kukoleba vade moto. Kati moto kaitali yangi. Sula kumanya vina. Moto kayangi. Moto kayono. Nse. Kukoleba. Ani ya jipangisiza. Nse na jipangisiza. Ate sula chekeze. Ate tuweba mujiewa. Seta akulira polisi ena akulabye musata muzadde ategezeza nti bano bakugurake emisango ekitali kimu. Emisango mingi by the way gye bayina kwa batabiriza okuba abatemu bakola sente nfu twagala kumanya ekyuma ekikola sente ngoje gye bayikolera bakola esenjaga tetumanyi bagikozesa ki batabiriza okuba nga banywa enjaga ate bayina ttiimu eyabantu bebaganya okwogera